mwenyigira bulungi mu mbaliriro eno era mwenna nkakasa mwetaba bulungi mu mbaliriro eno. Kaakati kampite omuwanika ajanjulira Obuganda era tusobole okugiyisa nga munnaffe omu ku obukiiko gwe twakwasa omulimu guno ogw'okuŋŋaanya ebirowoozo by'abantu bonna naye ajja kujulira. Mukama Speaker w'olukiiko lwa Buganda, Katikkiro, ab'ebitiibwa baminisita ba gavumenti ya Ssaabasajja, ab'ebitiibwa ab'ekitiibwa ababaka b'olukiiko, bassentebe wamu ne bammemba b'enkiiko ebiddukanya ebitongole by'Obwakabaka, ab'ekitiibwa abalala bonna abali wano, abakungu okuva mu gavumenti eya wakati, abagenyi baffe ab'enjawulo, bassebo ne bannyabo. Mukama Speaker, nina essanyu nate okwanjula olukiiko luno wamu n'Obuganda embalirira y'ennyingiza wamu n'ensaasaanya ey'omwaka guno gutandise 2018-19. Kimpa essanyu okukola kino kubanga ku mulundi guno mu kiseera nga nnyanjula embalirira eno Obwakabaka bujaguza nga bwe giweze emyaka 25 nga Ssaabasajja Kabaka atudde ku Namulondo y'Obwakabaka. Mukama Speaker, ffenna tukimanyi nti embalirira eyasembayo gye nayanjula omwaka oguwedde yali emalako enteekateeka namutaayika y'emyaka 5 2013-2018. Bwe twetegereza bituyiseemu mu myaka egyo, kizudde nti kisaanidde bulijjo okunyiikira okukola buli kirungi buli kisoboka wansi w'enjuba ate mu bwangu olwo nno n'eddunda lwasobola okwerulira amakubo. Nzijukize olukiiko luno nti bwe nali nnyanjula enteekateeka empya eya namutaayika, ebitundu 95 ku 100 ku nkadde byali bituukiriziddwa. Nebaza Katonda olw'ekisa kyatulaze nga tutambula olugendo lwaffe olw'emyaka 5 egiyise. Mu bbanga eryo lyonna kyamazima nti Ssaabasajja atukulembedde bulungi era atuluŋŋamizza mu ngeri zonna ezisoboka. Tuli basanyufu nti Mukama waffe teyerekereza nga tukulembera era ali wamu n'abantu be naffe ffenna mu buli nsonga, kalibeere essanyu oba okusoomoozebwa kwe tusanga. Obuvumu bwe n'obugumu bwe butuwa amaanyi n'essuubi. Kale nno nga tuteekateeka embalirira y'Obwakabaka ey'omwaka 18-19, obukulembeze bwa Mukama waffe Ssaabasajja wamu n'emisingi egyateekawo bannaffe abatusooka mu buweereza
byongedde otulungamya wamu n'otulambika mu mbeera zonna. Emisingi gino gye gituwa omukisa okukola enteekateeka ezisoboka okusobola okukyusa embeera z'abantu ba Ssaabasajja Kabaka n'okwenyigira mu bulamu obulungi nga tuteeka mu nkola n'amutayika y'Obwakabaka. Gwange Sipiika, omwaka gw'ebyensimbi oguweddeko gubaddemu okusoomooza kungi naddala mu byensimbi kubanga ne gavumenti yaffe eya wakati tetusasuddeeyo wadde 10 ku nsimbi gye tukibanja, era nga tetwasobola kutuukiriza ssente zonna ze twateekateeka okufuna mu mbalira yaffe eweddeko. Naye newankubadde ekyo kiri bwe bityo, nina essanyu okwanjulira Obuganda n'olukiiko luno tusobodde okutuukiriza ebitundu 85 ku buli 10 ku ensimbi ze twasuubira okuyingiza. Twabalira okuyingiza obuwumbi 73 twagenze okumalako Juni omwaka guno nga 3 nga tuyingiza obuwumbi 62. Kino tekitegeeza nti obuwumbi obwo obwayingizibwa twabutereka mu ggwanika, wabula ezo z'ensimbi ezeyambisibwa okukola emirimu egimu gye ngenda okwanjulira olukiiko luno mu kitundu ekiddako. Ensimbi ze twalemerwa okufuna ebitundu 15 ku buli 10 okusingira ddala kyava ku bintu bingi byenja okwogerako mu bufunze mu maaso awo, naye wadde gavumenti teyatusasula twerwanako era nga tukulemberwa nga tulongozibwa abakulembeze baffe ne tubaako bye tuggusa nga bwe nabyanjula. Nkawange Sipiika, gavumenti ya Ssaabasajja wamu n'Obwakabaka tukyanyeredde ku nsonga si masonga 5 okulaba nga tuziggusa. Olw'okuba Sipiika, mu kiseera kino nzikiriza anyanjula olukiiko luno awamu n'Obuganda bino wammanga. Embeera y'ebyenfuna nga bwe badde mu mwaka oguwedde, ennyingiza n'ensaasaanya mu mwaka oguwedde, ebikulu ebituukiddwako mu mbalira y'omwaka gw'ebyensimbi oguwedde, ebinaakolebwa mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja, era malirize n'embalirira n'ennyingiza n'ensaasaanya y'ebisuubirwa mu mwaka ogujja. Mukama wange Sipiika, mu mwaka gw'ebyensimbi oguwedde nfunye omukisa okusinkana abakulembeze ba Ssaabasajja ku mitendera egy'enjawulo. Kale nno njagala ku lwange ne ku lwa gavumenti ya Ssaabasajja mbebaze nnyo olw'omulimu ogw'ettendo ogukoleddwa wakati mu kwewaayo obwagazi n'obuwagizi obw'engeri zonna nga mwotwalidde n'obwesimbu abaami bano bye balaze eri gavumenti ya Ssaabasajja. Ebyenfuna mu mwaka oguwedde tukimanyi bulungi nti Buganda gwe mutima gwa Uganda, era ebyenfuna bibaamu enkenyera bw'oba ogenda mu maaso kirabikira nnyo mu Buganda, kubanga ebitundu 7 ku 10 ku byenfuna mu ggwanga lino bitambulira mu Bwakabaka bwa Buganda. Nzikiriza n'okoleyo ku ebyo ebikulu naddala ebikwata ku byenfuna era nga bisinze kukwata ku ngeri embalira y'Obwakabaka y'omwaka guno ogw'ebyensimbi oguweddeko gyetuukiziriddwamu mu nsi yonna. Mu bufunze ebyenfuna mu nsi yonna, Mukama wange Sipiika, wabaddewo ogenda mu maaso mu nsi engagga zinnaggwadda, naye nga kivudde Bulaaya, Japan, Amerika, omwaka gw'ebyensimbi oguwedde wabaddewo ogenda mu maaso era tulaba nga ensimbi z'ebweru zongedde okulinnya omuwendo. Embeera yeeyo erabikidde nnyo mu mawanga agakula
Kino kisinza okuleetebwa enteekateeka ezaakolebwa mu mawanga ago ag'enjawulo mu kaweefube okutumbula ebyenfuna byabwe. Mu kiseera kyekimu walabiseewo okulinnya mu bbeeyi y'ebintu eby'enjawulo ebyettanirwa nnyo mu mawanga ag'enjawulo, ekiwadde essuubi nti osanga ebyenfuna mu nsi yonna bitandise okudda engulu. Okudda engulu mu mawanga ag'enjawulo naddala mu Amerika kuleeteddwa nnyo bamusigansimbi, so nga mu Bulaaya kivudde kukudda engulu olw'eyobusuubuzi. Ekyeralikiza mu mbeera eno yonna kwe kuba nti amawanga ag'enjawulo naddala gannaggwadda gongedde okuteekawo emiziziko mu nsuubulagana amawanga agakyakula era nga geesigamye nnyo ku nsuubulagana amawanga ago. Bw'oba otwala ebintu ebweru eyo bateekawo obukwakkulizo bungi. Mu ngeri y'emu twesanze nti mu bitundu by'ensi eby'enjawulo waliwo obukubagano bungi mu byobufuzi ekitadde ensi yattu ku bunkenke. Bwe nzira wano ku mulirwano ensi ezitwetoolodde ku lukalu lwa Afirika, ensi ezimu ezitwetoolodde zikoledde ddala bulungi omwaka oguwedde mu byensimbi. Okugeza Ethiopia, Rwanda ne Tanzania, ebyobusuubuzi mu nsi eyo byakula ku misinde mirungi obutundu mukaaga ku buli 100, awamu nga bw'otwala Ethiopia bwali obutundu 10 ku buli 100. Mu ggwanga lya Kenya baafunamu enkenyera olw'ekyo ekyaliyo ne bakula ku bitundu 5 ku buli 100. Kyasomoza nnyo ebyobulimi byabwe n'obulunzi wamu n'amasannyalaze ge basobola okufuna okuva mu biyiriro eby'enjawulo. Ate nabo bannaffe ab'e Kenya ebyobufuzi waliyo okulonda vaawo mpitewo nako kwabakosa, naye nga tumanyi nti bo bayinza okudda engulu amangu. Kamange Sipiika, bannaffe abalala betusinga okukola nabo ebyettunzi ye Congo ne South Sudan. Congo teyakola bulungi n'akamu, yakula ku butundu 3 ku buli 100. Ate yo Sudan ey'obukiikaddyo kizibu n'okufuna emiwendo gyayo kubanga kumpi gavumenti teriiyo. Kale nno bw'olaba nti Uganda yakolanga nnyo ebyobusuubuzi mu mawanga agabiri, ekyo nakyo kyatukosaamu. Kino nno okusinga kireeteddwa ebyenfuna ebidda engulu akasoobo, so nga n'ebyobufuzi mu ggwanga ly'e Congo naddala okulonda okubindabinda nakwo kuleese obuzibu. E Sudan embeera y'ebyobufuzi obwakirwanire tukimanyi bulungi nti batawanyiza nnyo mu byenfuna byabwe mu ggwanga lino. Osanga bye bataddeko omukono binayambako. Kino kyeraze lwatu kubanga okumala emyaka 2 eggwanga lino libadde liseberera buseberezi mu byenfuna. Bwe tudda wano mu Uganda twafuna nga basoma embalirira ti mu mwaka gw'ebyensimbi gwe tumalako waaliwo okugendako mu maaso olw'okuba nti embeera y'obudde yatereera. Mukimulabye nti nno tubadde n'enkuba ebbanga ddene omwaka guno n'oguweddeko, ebyobulunzi n'ebyobulimi nibaako wadde. Ate waliwo ne bamusiga nsimbi okuva mu mawanga amalala badde bajja olw'okukola ku byamafuta. Gavumenti ya wakati eya Uganda yasesira kukola enguudo wamu n'okwongera ku bungi bw'amasannyalaze nga bazimba amabibiro g'amasannyalaze, nakyo kiyambyeko olumu okuddaabula ebyenfuna mu ggwanga. Naye era bw'otunuulira bannaffe abakuze ku butundu 10 abalala butundu 6, ffe twakula omwaka oguwedde ku bitundu 5 ku buli 100. Newankubadde ebyenfuna ebyogerwako ng'ebikulaakulana ku misinde mu ggwanga lyattu, naye omutindo
gw'ebyonkulakulana lw'abantu ba bulijjo mu ggwanga lyaffe gukyalina ebisoomoozo, era ffenna abali wano tuguliddemu mu nsawo zaffe. Ekitongole ky'emiwendo ekya gavumenti kyalangirira nti abantu balunkupe mu mwaka gwa 2013 baali basse nga bali obutundutundu 19 ku buli 100 nga bavudde ku bitundu 20 ku buli 100. Naye ate twafunye alipooti okuva mu kitongole ekyo nga omwaka oguwedde balunkupe bongedde okulinnya ne bava ku bitundu ebyo 19 ne batuuka ku bitundu 31 ku buli 100. Mu kiseera kino bannayuganda abavulunkupe bali obukadde 8. Kale wadde olumu fe ababyensimbi tuyinza okuwa enkulaakulana eyo y'obutundu 5 ku buli 100, naye olumu kiyinza okuba nga ekyo kiri waggulu awo olw'amafuta n'ebiringa ebyo, naye ate ng'omuntu wa bulijjo ye ayongera kukola ki? Kusereba. Ensonga eyo nkulu okwetegereza. Ndowooza mukama wange sipiika nti ensonga ezisinza okutuusa ku bwavu bwe tulaba mu kiseera kino kwe kubanga okulaakulana mu byenfuna mu ggwanga kuddiridde nnyo kubanga abantu abasinga obungi bibettanira okukola si bye tusinza okuteekamu essente. Bw'olaba ng'ogenze munda ebintu ebyasinga okukula mwalimu empuliziganya, tumanye amakampuni z'empuliziganya gye gava, mwalimu amabanka, naye ebyobulimi, obulunzi n'ebiringa ebyo tewaaliyo nnyo kulaakulana kw'amaanyi, ate ng'abantu baffe abasinga bitundu 7 ku 100 gye bettanira obulimi n'obulunzi. Era okunoonyereza kulaze nti ensonga ezisinze okuvaako okuddira mu kulaakulana kw'ebyenfuna kwe kufiirizibwa okuli mu bulimi n'obulunzi. Kibiina ky'ensi yonna ekya World Bank kiteebereza nti abakungula ebijanjaalo b'ebinyeebwa oba kasooli kumpi ebitundu 48 ku buli 100 bifa olwa okuterekebwa obubi. Mumanyi mu kyalo eyo bwe tukaza ebijanjaalo tubikuba embooko biveemu, naye osaawo oba oliawo kitundu kimu kyakubiri kyekivamu bisaaniike ebirala ne tubikanyuga. Nga kino okusinga kivudde ku butabeerawo butale bwa birime n'ebirundibwa. Ensimbi entono omulimi oba omulunzi zayinza okwewola okukola emirimu gye awamu n'enkyukakyuka mu mbeera y'obudde mu ggwanga. Mu mwaka oguweddeko tufunye enkuba nnungi, ate ogujja biyinza okuba ebizibu. Mu bufunze byebyenfuna nga bibadde omwaka oguwedde, biki ebyagendererwa mu mbalya y'omwaka ogwaggwa? Kawange sipiika, olw'ensonga nti guno gwe mwaka ogusembayo mu nteekateeka gwe tuli eya namutaayike yaggwako, nsuubira bulungi omulamwa twagumanya ogw'enteekateeka eyo, ate ne omulamwa gwa bajeti eyaggwako gwali nti ebiseera ebitanga by'omu maaso Buganda kukola so si bigambo. Ebiseera ebitanga by'omu maaso Buganda kukola so si bigambo, era mulabe bingi Katikkiro byeyanjudde wano nti wabaddewo okugenda mu maaso mu kukola. Embalya y'Obwakabaka ey'omwaka oguwedde yagenderamu okunyweza n'okuggusa ebintu bino: okutumbula ebyobuwangwa n'ennono, okukyusa n'okutumbula embeera z'abantu ba Ssaabasajja Kabaka, n'okuteekawo n'okuzimba enkola ennuŋŋamu wabeerewo enkulaakulana ey'omuggundu ate ng'etwaliramu abantu ba Buganda bonna. Mu kutuukiza ebyo waggulu, ebyenkizo mu mbalirira y'Obwakabaka ekubiddwa amabega byali bino: okumaliriza omulimu gw'okuzzaawo omuze bwa Zaalampanga mu masiro g'e Kasubi,
okukola enteekateeka namutaayika empya 2018-2023 okwongera omuwendo n'amaanyi mu nsiza z'ebyobulamu olw'okutumbula embeera z'ebyobulamu ebisookerwako okusobozesa okutangira endwadde ez'enjawulo, okwongera amaanyi mu mwanyi terimba, okuddamu okuwumbawumba n'okwongera amaanyi mu mulimu gw'okuwagira n'okukulaakulanya abavubuka nga tuyita mu bibiina byabwe, nga n'omulimu okumaliriza enteekateeka namutaayika n'okukulaakulanya abavubuka wamu n'okufuna omukugu mu minisitule y'abavubuka avunaanyizibwa ku bavubuka, ebyempuliziganya okumaliriza omulimu gw'okufunira leediyo ya CBS studio empya, ebyenjigiriza okwongera amaanyi mu Kabaka Education Fund nga tukwatagana n'ebitongole ebyenjawulo okusobola okufunira abayizi sikaala mu mawanga ag'ebweru wa Uganda, okwongera amaanyi n'obukugu mu mulimu gwa SACCO zaffe, CBS Powesa, Subiryo SACCO ne Buladde, tusobole otumbula embeera z'abavubuka abakyala n'abantu mu Buganda bonna, okuteeka mu nkola ekitundu ekyokubiri eky'okuddaabiriza Tokobe ne Butikkiro, n'okumaliriza enteekateeka namutaayika ebyemizannyo mu Buganda. N'ekyasembayo kwebyo mu bufunze kwe kukola omwoleso gwa Buganda, omwoleso gw'ebulambuzi okufuuka omwoleso gwa Buganda nga mulimu minisitule endala eza Buganda, kifuuke nga omwoleso gwa Buganda abantu ne basobola okujja ne balaba Buganda bye badde ekola omwaka ogwo. Nzikiza sipiika bite mu bufunze mu lutabaalo lw'embalirira eweddeko nga amaze obajjukiza bye twateekako omulaka. Mukama Sipiika, omwaka gw'ebyensimbi oguweddeko gubaddemu ebizibuzibu, naye njagala nokoleyo ebimu ku bitulemesezza okufuna ssente zetwettanira. Ekisooka, gavumenti ya wakati tuludde nga tugibanja, yakkiriza n'abakulembeze baffe nti tugibanja obuwumbi 172, naye ku obwo tenatusasulako, ate nga waliyo n'endala zetukyateesaako ezigenda okweyongerako. Naye wadde gubadde gutyo, nga bwe nabategeeza sipiika, Mukama waffe Katikkiro yatugamba nti bw'oba obanja olina okusigala ng'okola, tokeera bukeezi n'okola ki n'obanja. Nzikiriza mu bufunze nkwanjulire n'olukiiko nti twasobodde okutuukiriza ebitundu 95 ku 100, naye 15 ebyasaasobose kutuukirira, ensonga yavudde ebimu ku bino: envujjo, obusuulu n'ekkanzu ku ttaka twafuna ebitundu 88 ku 100, olw'ensonga nti tufunye nnyo okutawaanyizibwa bannabifuzi ku kyapa mu ngalo. Naye njagala okwebaza Katikkiro, ab'ebitiibwa baminisita ne Buganda Land Board, ensonga eno kati erinyiddwa ku nfeete kubanga amazima gawangudde obulimba. Ensimbi ezibanjibwa okuva mu gavumenti ya wakati tetwafunayo, 100 ku 100 tetwafunayo. Ebisale okuva ku bayizi byakkako ebitundu 21 olw'entereeza ebaddewo mu Yunivasite ya Ssaabasajja eya Muteesa Ono University. Ebyempuliziganya nabyo byakka ebitundu 27 ku 100 olw'okuba omukulu gwaffe ogwa K2 Telecom gwavako ku mpewo wadde tukyali mu kaweefube okuguzzaako. Ate be tubanja mu ggwanika tebatusasula nga twali tusuubira. Kale ebyo bw'obigatta weesanga nga ebitundu 15 ku 100 ku ssente twali tusuubira tezasobola kuvaayo. Mugabane Sipiika, ekyakinjagala okutegeeza abakiise b'olukiiko
n'Obuganda butuliriza era n'obutulaba butelefayina y'ensonga y'okuba nti ebitongole by'Obwakabaka ebyatondebwawo ebikola ebyobusuubuzi kumpi ebikunukkiriza 16 byonna bisasula omusolo mu kitongole kya gavumenti eya wakati era ng'olukiiko olufuzi olw'Obwakabaka cabinet ensonga eno twagiteekako nnyesira nti ebitongole bya Ssaabasajja Kabaka byonna binosasula omusolo bisasula ddala omusolo naye ffe tuba twagala ezaffe tezivaayo ate abali mu byakitunzi mumanyi nti ennaku zino URA omusolo egubanja eyimiridde naye naffe tusaba nti kyalibadde kya bwenkanya tusasulwe kubanga Kayisaali tumuwaaki ekikye naye nga nkyali ku nsonga eno njagala okutwala omukisa guno okusaba ekitongole ekiwooza ekya gavumenti URA ennaku zino tufunyeemu okwekengera engeri ekikolamu emirimu gyatu nga gibanja ssente kubanga tulowooza ffe ng'Obwakabaka tussaamu ekitiibwa era tuwagira okusasula emisolo naye tuwakanya enkola engeri olumu gye gikola ki gyekuŋŋaanyizibwamu nga mulimu kyekubiira mulimu okukola ebintu oluusi by'olowooza nti mulimu ekigendererwa ekiyitawo okukuŋŋaanya emisolo kubanga tumanyi lwatu nti essimu yaffe ya Kettu yafunamu okutataaganyizibwa ebanjibwa omusolo bukadde 9 naye n'oleeta abaterefayina abaani babakwate nga babaggalawo nga tumanyi bantu bangi balina obuwumbi 4 5 bakyakola naye babaggalawo mu kimpowooze ne tulowooza nti kiba kya buvunaanyizibwa ekitongole ekikulu bwe kityo okukozesebwa aba Patagonia okwagala okunyigiriza Obwakabaka mu kweri erimu abantu bangi n'ebitongole bingi ebirala ebya gavumenti ebisasula era mu kweri erimu abantu bangi n'ebitongole bingi ebirala byo gavumenti ebisasula era ebisasudde naye ng'eza Buganda za kusimba kaggo mulimu mujje eno ate mujje enkya ate mugende eri tugumiikiriza ekisusse era tulinze bannaffe bekikwatako beekube mu mutima batusasule ensimbi z'Obwakabaka Ssaabasajja Kabaka asobole okwongera okutuusa ku bantu be obuwagizi obusaanidde newankubadde mu ngeri y'emu twalemererwa okuyingiza ensimbi nga bwe zaalambikibwa olw'ebyokusomooza ebyo bye njogeddeko era nga kino kyatataaganya okuteekateeka mu nkola enteekateeka zaffe zonna ze twali tuleese wano naye nina essanyu bategeeza nti Obuganda tusobodde okubaako ebintu eby'omuzizi ebituukiddwako naddala okutumbula obuwangwa n'ennono okukyusa obulamu bw'abantu ba Buganda okutandikawo ebyo ebinaayamba Obwakabaka okusobola okweyimirizaawo mu byenfuna wamu n'okubangawo embeera enesobozesa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka okukulaakulanya wamu n'okukyusa embeera z'abantu ba Buganda mu bufunze nzikiriza mpite mu bintu bino eky'omukisa omulungi ebisinga Katikkiro yabyanjula mu lukiiko bwe yali awa State of the Kingdom Address bwe yali awa embeera nga bweyimiridde mu Bwakabaka bwa Buganda. Ofiisi ya Katikkiro ebamu ebintu bingi naye era mirundi mingi atubuulira byaba agusizza naye nzikiriza mukama wange sipiika nokoleyo emu ku bikulu ebyabadde eby'omuzizi ku mwaka oguyise kubanga bigenda kutwala nnyo mu maaso. Katikkiro yakulembera ttiimu yatwala ebirowoozo by'Obwakabaka ku ttaka
mu kakiiko akateekawo okunoonyereza ku nkayana ku ttaka mu ggwanga akwakolera omulamuzi Catherine Bamugemeire. Wano nno sirema kwebaza akakiiko ow'ekitiibwa Apolo Makuya akakulira akateekateeka ensonga eno, naye ne Katikkiro yagenda n'atulabisa bulungi nnyo ate n'ensonga n'agigusa bulungi nnyo mu kakiiko ako. Katikkiro yasinkana Pulezidenti okwongera okunogaanya n'okuteeka mu nkola endagaano eyakkanyizibwako mu 2013 n'okulaba oba ku buwumbi 152 anaddako n'akamu. Yadda ngalonsa naye togwamu maanyi, abanja akira akola ki? Ekyokusinkana aba Uganda Bureau of Statistics akyogeddeko nsonga nkulu, kubanga Ssaabasajja ku mazaalibwa gwe yagijjayo bulambalamba, kirungi tinayo egguse. Katikkiro yasinkana abajjajja abataka, abakulu b'obusolya, enfunda eziwera okuteesa ku nsonga ezikwata ku Bwakabaka n'engeri gye tusobola okugenda mu maaso. Katikkiro awomye omutwe n'okuwagira enteekateeka y'emmwanyi terimba, era badde mu ssaale mu kawafu okutuusa enteekateeka eno ku bantu ba Ssaabasajja, naye era ab'ebitiibwa bakwatibwako njabakonako eyo mu maaso. Katikkiro atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe nga Kabaka ow'ebweru ng'akiikira Obwakabaka ku mikolo n'ensonga endala zonna ez'essanyu n'ez'ennaku eziba ziguddewo. Mu ngeri y'emu Katikkiro yakyaza bannaffe Abakikuyu okuva e Kenya, era bagenda basanyufu nnyo ku bye baayiga. Minisitule y'ensonga za Buganda ebweru n'okwanaganya emirimu. Minisitule eno evunaanyizibwa kuteekawo empuliziganya wakati w'Obwakabaka n'Abaganda abeerebereri wa Buganda ne Uganda. Ekoze ebintu bingi ogeza essaza ppya erya Ssaabasajja mu United Arab Emirates lyatongozebwa era n'ebbugumu lingi. Omukolo ogwa Buganda kwe kwaffe ogwa Ntevu eyaggwa gwali gw'amaanyi nnyo, n'abaana abaalimu bakola ebintu bingi. Twenyigira, baminisita abakwatibwako benyigira nnyo mu nteekateeka z'amasaza mu Uganda ne mu nsi ez'ebweru okwongera okuluŋŋamya n'okuleetawo okugenda mu maaso. Era tulabye ebintu bingi ennyo ebivuddeyo mu nkola eno. Twafuna ambulance, ate n'eddwaliro etambulira ku mipiira, ate n'ebirala bingi okwongerako mu maaso awo. Minisitule y'ebyenjigiriza omwaka gw'ebyensimbi eguwedde efubye nnyo okutereeza emirimu gya sserendekero wa Muteesa wano University, era abagendayo kati mulabira ddala nti waliwo enkyukakyuka y'amaanyi. Ettendekero lyaffe erya private Katikkiro akyogeddeko, ekizimbe ky'emyaliro 6 ekya Jubileewo kijja kuba kimalirizibwa. Amasomero omuli Lubiri High School ne Lubiri Nabagereka gafuna enkiiko empya eza board. Kabaka Education Fund yawa sikaala abayizi abasoba 10,000 mu mwaka gw'ebyensimbi oguweddeko. MRU yafuna emmotoka pickup Kabangali okutendeka abayizi abasoma obwamakanika. Ate Ssaabasajja yasiimye nga private egulawo ekizimbe kyayo yagigulidde bbaasa empya basobole okugenda mu maaso okutendeka abantu ba Buganda. Minisitule ya Ssemateeka eyongedde okulondoola ensonga z'ebyaffe n'okutema empenda ez'okubinunula. Emirimu gya minisitule olumu tegibirabikira kungulu, gibeera nnyo mu nkiiko
gibeera nnyo mu kuteesa naye nga erondodde nnyo ensonga ezo. Ssaabawolereza ne gavumenti ez'ebitundu, ofiisi ya ssaabawolereza enteekateeka z'okuwandiisa ofiisi eno mu mateeka ga Uganda tezagguka, zikyagenda mu maaso, naye nga waliwo ebyatuukibwako era twakyongeddeyo mu maaso okulaba nga kiggwa omwaka ogujja. Naye ekikulu mu byonna, minisitule eno ekiikiridde nnyo Obwakabaka ne Ssaabasajja Kabaka mu misango egiwerako, mingi nnyo gyewangudde n'emirala gikyaliyo mu makooti. Ssaabawolereza ayongedde nnyo okulambika minisitule n'ebitongole mu Bwakabaka ku ndagaano ezikolebwa n'okuwa obuwabuzi ku by'amateeka ku bigenda mu maaso mu bukulembeze bwa Ssaabasajja. Gavumenti ez'ebitundu, ettabi lya minisitule lino lye litwala abaami ba Ssaabasajja ab'amasaza, emirimu gibadde gitambuzibwa bulungi nnyo era ebimu ku bikoleddwa kuliko okuteekawo empaka z'amasaza eza buli mwaka, okutegeka emisomo gy'abalimi mu masaza n'okufuna omuvubuka oba abavubuka basinze okulima. Katikkiro ayogedde ku lwalo lwaffe. Lwalo lwaffe ono agenze akula, takula mu ssente zokka naye ne mu bungi bw'abantu abajja. Nze ndowooza nti okugenda mu maaso mu Bwakabaka kwe kwongedde ate abantu okwongera okukiika embuga, kubanga omwaka oguwedde omwaka guli twafuna obukadde nga 2 n'ezigwamu, naye omwaka guno tufunye obukadde 335 n'emitwalo 60. Onoolaba nti buli mwaka zigenze zikola ki? Zeyongerako. Njawo okwebaza minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Charles Kawuki, Joseph Kawuki olw'ensonga eno. Ensenka y'obukulembeze mu masaza yeyongedde okulongooka n'okunywezebwa okuviira ddala ku kyalo okutuukira ddala ku mwami Ssaabasajja ow'essaza masaza gonna, era kati bw'otuuka ku mikolo abantu obalabanga ddala beesiima okuba abaami ba Ssaabasajja. Waliwo embuga ezikoleddwako. Embuga y'eggombolola y'Ebukomero Singo ezimbiddwa. Embuga y'eggombolola Mutubeena Makindye eddaabiriziddwa. Era ab'amagombolola bangi n'ab'amasaza bakoze emirimu ku mbuga zaabwe okuba nti zifaanana bulungi. Tubeebaza nnyo, tubebaliza ddala. Minisitule gye ntwala ey'ebyensimbi, okusiga ensimbi, okuteekateeka n'okulaakulanya ebyenfuna. Mu by'okuteekateeka, Mukama wange Sipiika, olukiiko luno lwayisa enteekateeka namutaayiika y'Obwakabaka ey'emyaka 2018-2023. Njawo okwebaza obukiiko bw'olukiiko n'ab'ekitiibwa mu lukiiko luno ne kabineti yakola ku nsonga eno, nebanga Mugulansigo yasobola okugguka era kati kwe tugenda otambulira. Enteekateeka eno ekubiddwa mu kyapa era nsaba buli mukiise wano ajja kufuna kopi olukiiko nga luwedde. Ekitongole kino kyamaliriza enteekateeka y'okutandikawo ekitongole ky'emiwendo Buganda Statistics Unit. Enteekateeka ezo zaakolebwa era mu mwaka gw'ebyensimbi nja kwanjula ekiddako bwe nnaba ntuuse mu maaso awo. Ekitongole ky'enkulaakulana n'ebyenfuna tufunye bannamikago bangi ogeza mu kaweefube ow'okulaakulanya ebyenfuna mu Buganda. KCCA kati munnamukago wa Lulango tukolagana mu bintu bingi nnyo. Wells of Life betugenda okulagana nabo okuzimba enzizi mu Buganda ez'amazzi ag'okunywa n'okufukirira tuli nabo. Ate ne Berkshire Foundation gyenja okwogerako mu maaso, wamu n'ebitongole ebirala nga PSFU n'abantu balala bangi. Era olw'emirimu ogwongera nga gitereera,
twongera okufuna abatweyunira okukolagana naffe. Ekitongole ky'okusiga ensimbi kivunaanyizibwa ku makampuni g'Obwakabaka era emyaka 2 egiyise twasalawo nti tuleme kutandikawo kampuni mpya wabula tunyweze eziriwo zitereere. Era singa mulaba okuva myaka kumpi 3 wabale tewaliwo kampuni mpya etandikawo. Naye mu bingi ebikoleddwa mu minisitule y'okusiga ensimbi mubaddemu Katikkiro yakyogeddeko okumaliriza feezi esooka ey'okuddaabiriza twekobe, ate era mu maaso awo nga bw'ayogedde egenda kubaamu ebibajje. Ssaabasajja yasiima atandike okulamirirawo Obuganda. Butikkiro eddaabiriziddwa ekitundu ekisooka era Katikkiro abategeezezza agenda giyingira ng'ebyennono biwedde. Oweekitiibwa Walusimbi abikolako okulaba nga giyingira mu nnono ya Buganda. Omulimu gw'okuzimba Mirembe Village Ekigo ekitundu ekisooka kyaggwa era ennyumba 41 ne zitongozebwa Kamalabyonna era abantu batandika ozisulamu. Ekitongole ky'eggwanika njawo kwebaza omumyuka wange Oweekitiibwa Richard Mulemba Mukasa kubanga mu kkowe lino yakwatibwako ebyokulaba nga sente ziyingira mu ggwanika ate n'okulaba nti enteekateeka etambula bulungi. Tudde mu nkola embalira y'Obwakabaka newankubadde wabaddewo okusoomooza mu by'ensimbi. Ofiisi z'abaminisita abawerako n'abaweereza zaalongoosebwa era abadde bazigenda mulaba waliwo enjawulo. Emisala n'ensaako z'abaweereza ku mitendera egy'enjawulo bisasulwa wakati mu kusomoozebwa kw'ebyensimbi. Amabanja agaali gasigala ku Bugowe Kasubi gasasulwa gonna, n'ag'Amasengere nago gaggwaayo, n'ag'Amuganzirwaza nago gaggwaayo. Minisitule y'Olukiiko ne Cabinet erina obuvunaanyizibwa obukulu obw'okwanaganya emirimu gy'Olukiiko n'egya Cabinet era nga mu byetuukiriza mu mwaka guno bino wammanga. Omwaka guno ogw'ebyensimbi enkiiko z'obukiiko bw'Olukiiko zituuziddwa emirundi mingi okusinziira ku myaka 2 oba 3 emabega. Ate era nga n'ebyensasula biteerezeddwa nnyo, tetukyafuna nnyo kwemulugunya kuva mu bammemba ba Lukiiko. Ab'Olukiiko okuteekateeka olususula lwa bammemba nolwo kwakolebwa. Ate mu Cabinet, ekisenge kya Cabinet kyaddabirizibwa era ne mugulirwamu ebibajje ebipya era nga kati kya mulembe abasobodde okukiringizaako. Cabinet eyongedde okutuula buli luvannyuma lwa wiiki 2 ng'etuula. Mu ntuula zino enkola nnyingi eziyisiddwa era ne zigobererwa mu kaweefube okutereeza empeereza y'emirimu Bwakabaka. Ebintu bingi nnyo ebirabibwako ebituukiddwako olw'okuba nti Cabinet etuula nga bwe yateekateeka okutuula ate neteesa bulungi ate neggusa ensonga. Era ku ludda lwa Cabinet ab'ekitiibwa bangi abadde bakulira enteekateeka z'emikolo emikulu n'enkiiko mu Bwakabaka nga zitwala ebiseera bingi n'amaanyi mangi n'emikolo mingi nnyo egivuddemu obulungi era egyongedde okuweesa Obwakabaka ekitiibwa. Minisitule zonna zanjudde alipoota zaazo mu Cabinet mu mwaka oguwedde. Buli minisitule kikatako okuwa alipoota yayo mu Cabinet. Cabinet yatandika okufuna enteekateeka y'okufuna olusiika buli luvannyuma lwa myezi 3 okubaganya ebirowoozo ku nsonga ey'omuggundu ebeekkezanyiddwako era nga twakaba n'enkiiko 2 ku nsonga ezo. Eyasooka
eyasooka yali ku bya ttaka, eyokubiri yali ku federo, ate tulina eddaka egenda okuba ku byobukulembeze. Minisitule y'ettaka n'obulimi n'obutonde bw'ensi ekitongole kya Buganda Land Board kyongedde okupunta ab'ebibanja abawera, era omwaka guno bapunza bawandiisiza ab'ebibanja 1,247 ab'ebibanja abali ku ttaka lya Kabaka mu mwaka oguweddeko abawandiisibwa BLB 1,247. Ettaka eripuntiddwa liri 3,407 abantu abasasudde ssente bapuntira ettaka. Ate ebyapa ebikolebwako bisukka mu 1,000 kati ebiri kukolebwako nga bivudde mu 3,000 zino abasobola okuyitawo ne basasula bafune ekyapa. Ate kyapa mu ngalo agabiddwa omwaka oguwedde bibadde ebyapa 305. Twebaza nnyo Buganda Land Board olw'enteekateeka eyo. Buganda Land Board eri mu kumaliriza enteekateeka y'okuzimba amayumba ag'essente ensaamusaamu. Obulimi gamba nti enkola y'emmwanyi terimba ekutteyo, kubanga omwaka gw'ebyensimbi oguwedde Bukadef yagaba endokwa z'emmwanyi obukadde 3,16,867 era otuukidde kati emyaka 3 obwakabaka bwakawa endokwa obukadde 7 eri abantu ba Buganda. Njagala nnyo okwebaza Bukadef wamu ne minisita ow'ekitiibwa Martin Kasekende n'ow'ekitiibwa Hamisi Kakomo abali ku nsonga eno, ali ne mukama waffe abawadde amaanyi amangi okulaba nga egguka. Tulabawo enjawulo nalaffe abali mu kyobusuubuzi ky'emmwanyi, emmwanyi egendedda mu Buganda, era ndowooza oluwalo lwaffe kyava yeyongedde okuba ow'ebbugumu n'okubaamu akasente akagenda kalinnya. Kale nno ntwala okwebaza abanywanyi baffe aba UCDA be tukulaga nabo bulungi ku nsonga eno. Okunyukiza enkola y'okulima ebitooke nakugenda mu maaso, ate embuga ezimu ab'amasaka nabo bakoze omulimu, osangayo ensuku ez'ebitooke. Njala bebaza ab'ekitiibwa ab'amasaza abagusizza ensonga eyo. Obutonde bw'ensi, minisitule ya Ssaabasajja eyongedde okusomesa ku nsonga eno y'obutonde bw'ensi, era balina n'omwoleso ewa Ssebwana gwali gw'amaanyi. Omwoleso ogwo era gubeerawo buli mwaka, bongedde okutwala ensonga eno mu maaso nga bagattiriza ku kusima kwa Ssaabasajja okuba nti buli bwe tugenda okwanjulwa oba olutwanjula tulekawo ensigo z'emiti ezisimbibwa. Minisitule ya Nkuluze erimu emirimu mingi ate egitayanizibwa, naye munzikirize emirimu gino egimu njogereko kubanga giwa essanyu. Emirimu egikolebwa minisitule eno mingi era mikulu ddala, naddala egy'okukyusa n'okulabirira embiri n'abo abazibeeramu. Kale n'omwaka oguyise embiri 3 olw'ekireka, olw'ebbanda ne bamunaanika zongedde okuyoyootebwa, n'abazikolamu ne bongera okubangulwa n'okulabirirwa obulungi. Y'okwebaza omuwanika w'Enkuluze olw'ensonga eyo, era ndi musanyufu nti embalirira gy'afuna alabika agikosezza bulungi ddala. Minisitule y'obuwangwa ennono, amasiro n'obulambuzi bakoze emirimu egy'enjawulo. Ebyobuwangwa ennono n'amasiro
omulimu gw'okuzaawo omuzibu wa Zalampanga gutambuziddwa era nga mu kiseera kino eddaali liri mu kumalizibwa. Omulimu gw'amasiro guno gwatamukutte yagamba kubanga eddaali eryo oba siiringi ey'omasiro mulimu gw'amaanyi nnyo kubanga tegukosebwa byuma, gukosebwa ngalo, buli kimu kisibwa kanneemu kannabbiri. Naye omwaka gw'ebyensimbi ogugweddeko wabaddewo okugenda mu maaso nga eddaali ligenda lisemberera okufuluma eno mu Wankaaki. Okuddaabiriza Twakobe twakwogeddeko wamu n'okuddaabiriza Butikkiro. Ebyo byonna biwagira obuwangwa n'ennono, ate era twongedde okuwagira omulimu gw'amasiro g'e Wamala. Njagala okwebaza omukungu Sendagala ali ku mulimu ogwo. Sendagala taba muganda we, omukungu Ndagala wa Kabaka Foundation. Ekitongole ky'obulambuzi kyakubye mu kyapa ekitabo kye bayita Buganda Gateway to the Pearl of Africa. Ekitabo kino kyatongozebwa Ssaabasajja nga tumaze okufuna okuwagira okuva mu PSFU okuŋŋaanya n'okikuba, naye kaakati copies weeziri nategeezeddwako bw'oba ogyagala $3 aga shillings za Uganda. Kitabo kiyitirivu nnyo, bw'oba nakyo omanyira ddala ebifa mu buli ssaza lya Buganda ebyobulambuzi ebiriyo. Bamaliriza enteekateeka ez'okuganjaawo emikululo trails eginatumbula obulambuzi. Mu guno mulimu omukululo gw'ennono, omukululo gw'eddiini n'omukululo gwa Kabaka. Okuteekateeka omwoleso ogw'ebyobulambuzi ogwakyuka ne gufuba omwoleso gwa Buganda ogwakaggwa ogwabadde omunene okusinga ku mirala. Okukola ebibumbe by'ebika ku luguudo kwayogeddwako era sipiika ekyenseneno gyakiraba, baafubye ogigeza neyeewaga nayo. Naye ab'ekika ky'Envuma tetuli bangi nnyo, twerwanako ekyaffe kye kyasooka ku luguudo, kansuubire nti bano abangi ennyo ab'Emmamba n'Engabi nabo banaavayo gye bali. Minisitule y'amawulire n'abagenyi. Minisitule esobodde okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwayo mu ngeri zino wammanga. Byonna mpa mu bufunze alipoota eno ekubiddwa mu kyapa ng'oggyeko alipoota y'enteekateeka na mutayiika empya ne alipoota eno ejja baweebwa nga tumaliriza kubanga ekubiddwa mu kyapa. Ebyamawulire, minisitule esobodde okutuusa ku bantu ba Ssaabasajja Kabaka amawulire agafa mu Bwakabaka ng'eyita mu makubo ag'enjawulo nga puroguramu agafa emmengo buli lwa Sande ku mutimbagano, ate ku mutimbagano n'emirala gye bayita gimikwanira wala Facebook ne Twitter. Mu kisira kino emikutu gino gimikwanira wala gigobererwa abantu abasukka mu 10,000. Kale njagala okwebaza Oweekitiibwa Noah Kiyimba omunyiikivu ku nsonga zino ez'okutuusa amawulire ku bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Ekitongole ky'abagenyi, minisitule esobodde okwenyigira mu nteekateeka z'emikolo gyonna egy'enjawulo era ng'abagenyi ba Ssaabasajja bakwatiddwa bulungi. Waliwo okugenda mu maaso ku nsonga eyo. Engendo z'ebweru wa Uganda ez'abakulu mu Bwakabaka bwa Buganda ku mitendera gyonna egy'enjawulo gikwasiddwa bulungi era batambulira mu kitiibwa ekisaanidde. Bateekateeka olusirika ne bafuna omusomo gwa protocol era kyatuyamba nnyo nti tulina essuubi nti era ekifaananyi ekiraga ne Maama Nabagege omu ku bo ne Katikkiro abaliyo okubangula aba protocol mu Bwakabaka bwa Buganda. Tusuubira ku Jubileewo
ate mujja kuyitawo nnyo wemuli. Minisitule y'obusuubuzi, obutale n'obwegassi erina byekozeeko era bye bino wammanga. Minisitule eyongedde ogazi y'ennimiro z'abalimi ng'eyita mu nteekateeka yaayo ey'okulimira abantu ba Ssaabasajja ne tulakita mu masaza ag'enjawulo. Yiika 595 ze zaalimwa e Buddu ne Mawokota. Twagala okwebaza Oweekitiibwa Muhammad Taban olw'e pulogulaamu eyo wamu n'abakakiiko ke. Bayongedde okuwa abeegassi amagezi ku nkola y'obwegassi n'emiganyulo egirimu nga minisitule eyita mu misomo gy'obwegassi. Ebibiina by'obwegassi ebiganyuddwa biwera 16, 14 biri Buddu, 2 biri Mawokota. Omanyi Oweekitiibwa Taban yava Buddu naye. Kuliko n'ekibiina ky'abavubuka ekiwagiddwa nga kigulirwa yiika 2 ez'ettaka. Ekibiikwa bakiyita Ekooki Rwanda Coffee Farmers Association. Twagala okwebaza olw'enkola eyo. Nga nkyali ku bwegassi n'obutale, CBS Powesa omulimu gweriko gukutte akati mu kukulaakulanya abantu ba Ssaabasajja era gweragira nnyo mu mwezi guno gwa CBS Powesa. Bw'olaba abantu ba Buganda abongera okuyiiya bye basobola okuggyamu ssente. Twagala okwebaza CBS Powesa abagikulembera n'abagitwala, naddala Oweekitiibwa Kaddu Kiberu ne bakulembera. Minisitule y'ebyobulamu ekoze emirimu mingi era erina n'ebirala bingi byeteekateeka okuggusa. Mu bufunze ebituukiddwako bye bino: eddwaliro eritambulira ku mipiira lyatuuka era mu kiseera kitono liteekebwateekebwa litandike okukola nga Ssaabasajja amaze okulitongoza. Bagenda mu maaso n'okuteekateeka ensira z'ebyobulamu mu masaza ag'enjawulo mwe bafunidde obujjanjabi. Eddwaliro gye liri bwe oyagala olirabako oyogera ne minisita w'ebyobulamu, si byambu naye katulinde Ssaabasajja litongoze tusobole olirambula. Mu nsira z'ebyobulamu omwaka oguwedde abantu ba Ssaabasajja bakunenkeriza omutwalo be bakebereddwa era ne bajjanjabwa. Okunyikiza akaso w'okulwanyisa akawuka ka siriimu, endwadde mukenenya, okugaba obutimba bw'ensiri mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo. Njagala okwebaza ab'ebitebe era ab'amasaza n'abamagombolola abawagira minisitule eno okukola omulimu ogwo. Minisitule enyikiriza emikago ne minisitule y'ebyobulamu mu gavumenti ya wakati, Joint Clinic Research Center n'ekitongole kya UNAIDS mu kaweefube w'okutuusa obujjanjabi obw'enjawulo ku bantu ba Ssaabasajja. Ng'ekolaganira wamu ne minisitule y'ebyobulamu mu gavumenti ya wakati, twakozesa ensimbi ezaava mu misinde gya Kabaka egy'amazaalibwa okugula ebyeyambisibwa mu kukebera Nalubiri sickle cell emitwalo 6. Era abantu bangi abaakeberwa mu bitundu eby'enjawulo mu Buganda, mu Busoga, mu Teeso ne Bundi Bujjo. Abantu 1,500 be bakerebebwa era nga mu bano abantu 14 be baasangibwa nga balina Nalubiri. Nalubiri ono mwangu nnyo okuziyiza okugenda mu maaso singa oli akeberebwa nga tannaba kufuna zadde, era kaweefube eyo Ssaabasajja gwaliko ekyo ekiruubirirwa. Minisitule y'abakyala, bulungi bwa nsi, ekikula ky'abantu n'okulambula kwa Ssaabasajja. Minisitule eno yenyigidde nnyo mu kutumbula embeera y'abakyala mu Buganda ne mu Uganda okutwalira awamu. Eyise mu makubo ag'enjawulo okuli emisomo egy'enkulaakulana n'okulondoola obukulembeze bw'abakyala, okuteekateeka entujjo y'emikolo egy'okukuza olunaku lw'abakyala era n'olusirika lw'abakyala mu Buganda olwaggulwawo Ssaabasajja, so ng'entikko y'emikolo yali mu ssaza lya Kyaddondo Kasangati. Maama Nnabagereka ye yali omugenyi omukulu era tumwebaza nnyo olw'okuuma omutwe bulijjo mu kaweewo okusitula embeera z'abakyala mu Buganda.
okunyikiza enkola y'abantu okulongoosa ebitundu byabwe gye babeera nga minisitule eyita mu misomo gya bulungibwansi mu masaza ga Buganda n'ebweru wa Buganda mu Uganda okusimba emiti era entikko ya kaweefube ono gy'emikolo gya bulungibwansi egiteekebwa minisitule buli mwaka n'ekigendererwa eky'okujjukiza abantu ba Ssaabasajja obuvunaanyizibwa bwabwe nga mu mwaka guno gyali mu ssaza ly'e Kyaddondo era Ssaabasajja gyerabikira eri Obuganda mu bitundu bingi ebya Kyaddondo wano mu masekkati mu Kampala. Minisitule y'abavubuka emizannyo n'okwewummuza. Ekitongole ky'abavubuka kyawandiisa omukugu Principal Youth Officer nga yoona avunaanyizibwa ku nsonga z'abavubuka mu minisitule. Omwami Kiyimba Hassan ye Principal Youth Officer akwanaganye ensonga z'abavubuka mu minisitule eyo. Era bwe yatuuka minisitule yafuna emmotoka y'ekitongole ky'abavubuka kwegamba ye emirimu yagitandikirawo nga n'entambula esonjoddwa. Twebaza nnyo abatuwagira okufuna entambula eno abaakulirwa namanyaako Monica Wenkuluze n'abali mu nteekateeka z'abavubuka mu Bwakabaka. Minisitule ekoze kinene okuzimba obukulembeze mu bibiina by'abavubuka nga kati birina abakulembeze ab'empisa era bawulize eri Obwakabaka. Yateekateeka Buganda Youth Day era ekikola buli mwaka mu masaza ag'enjawulo. Yateekateeka olukiiko lw'abavubuka era yatandika ku bbago erya Youth Policy, ebbago erigenda okulambika ebyavubuka binaatambula. Ebyemizannyo okuzimba okuteekateeka emizannyo egy'enjawulo n'okusitula omutindo gw'emizannyo mu Bwakabaka nga bayita mu nkiiko ez'enjawulo eziteekeddwawo. Muno mulimu emipiira gy'amasaza, ebika egy'amasomero, okuwuga, squash, obugaali ne golf. Bateekateeka emisinde mu Bunnamyalo olw'okujjukira amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka buli mwaka omwenyigiro abantu abasukka emitwalo 3. Ne ku mulundi guno Ssaabasajja Kabaka yasiima amaanyi gaffe tugazze mu kulwanyisa obulwadde obwa Nalubiri era nga mu ssente ze twakuŋŋaanya obukadde 200 buteekeddwa wabbali okwongera okulwanyisa obulwadde buno nga buzirinyeeko okuva ku za mwaka guli ezali obukadde 120. Enteekateeka namutayike y'omupiira gwonna ogw'Obwakabaka ey'emyaka 5 yamalizibwa era netongozebwa Katikkiro wa Buganda. Okumaliriza enteekateeka z'okuzimba ekisaawe ky'omupiira Lugazi nga tukolaganira wamu ne FUFA, Obwakabaka bwawaayo ettaka tuzimbe ekisaawe eky'omulembe ate tubenga naffe ng'Obwakabaka tuganyulwa mu kisaawe ekyo. Nga maliriza okuyitamu ebyo byetutuusaako, waliwo ekitongole ky'okunoonyereza. Omulimu gw'okunoonyereza n'okukwata olutambi ku bulamu bwa Ssaabasajja gugenda mu maaso era gunaatera okumalirizibwa. Okuŋŋaanya ebiwandiiko n'ebifaananyi ebikwata ku byafaayo bw'Obwakabaka kugenda mu maaso. Minisitule yatandika ku mulimu gw'okufuna ebifaananyi bya Bassekabaka ba Buganda, muno mulimu n'okubisiiga. Minisitule yateekateeka omwoleso gw'ebitabo book fair ogwamala wiiki nnamba. Mu bufunze, Sipiika n'ab'ekitiibwa abali wano, ebyo embalirira eweddeko byasobola okutuukako mu bufunze omwaka ogwaggwa ebisinga mujja bisanga mu katabo akubiddwa mu kyapa. Naye nga bwe nabategeeza Sipiika nti waliwo ebyatulema okuggusa olw'okuba tetwafuna ssente zonna. Kiba kya buvunaanyizibwa okubinokolayo, si bingi bitono naye nga bikulu. Ebisinga tubitutte mu maaso. Okugeza ambulance ey'oku mazzi tetwasobola gigula kuba twali tumanyi nti tunafuna ssente ziva mu gavumenti kuba ssente zeetaaga nneneko tunaagigula. Emmotoka y'abajjajja abataka naye tugyongezaayo. Tetunamaliriza kuzimba lusaka lwa Namasole ebbumbu
tweyamye tuteesezza okutandika ekizimbe kya Muteesa Wano University tekyasoboka n'ekizimbe eky'obusuubuzi Ggombolola e Makindye tusuubira kikolako mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja okuwandiisa woofiisi y'abannamateeka okumaliriza okukola enteekateeka nnamulanda wamu n'ennambika poliisi ey'abavubuka n'okumaliriza omulimu gw'okuteekerateekera master plan ey'okukulaakulanya ennyanja ya Kabaka. Ebyo byonna ebitatuukirizibwa twayalira nnyo okubituukiriza naye olw'ensawo obutajjula byonna ebisinga byongezeddwayo mu mbalirira eno. Mu mwaka gw'ebyensimbi oguweddeko nga nfundikira omwaka ogwo ennyingiza yali bweti twayingiza obuwumbi 62 n'obukadde 95 mu emitwalo 5 n'ekitundu ne ssente 374. Ssente zasinga kuva kwebyo ebiragiddwa ku lutimbe: envujjo, obusuulu n'ekkanzu ku ttaka, ebisale okuva mu bayizi, obusuulu okuva mu bizimbe. Banywanyi ne bannamikago nabo bakoze bulungi ddala olw'okuba basanyufu ku ngeri gye tukolaganamu. Emikutu gy'empuliziganya n'amawulire, ebibiina by'obwegassi, nga bwe nalaze ensimbi ezibangibwa gavumenti twateekawo bubiri n'ekitundu nga tulowooza bwe bunaavaayo tubabe wadde akamu. Ate ekyokunywa kyangule ekyakkamu mu kuyingiza ensimbi olw'omusolo, kubanga ekyokunywa kyengule kyateekebwako omusolo ate bwe bavuganya nga bo tebateekeddwako musolo. Era Obwakabaka bwerwanako ne bugenda mu palamenti ku mbalirira eno ey'omwaka guno n'ebyokunywa ebirala biri mu kkowe eryo ebikolebwa mu bintu bya wano ne babiteekako omusolo. Twalabyeko ku mikulu gimukwanira wala nti ekimu ku kinyokunywa ekyo ekibadde kyegiriisa basazeewo bejjulule mu kukola omwenge ogwo. Naye nga tusuubira nti engeri kati waliwo obwenkanya ku musolo tujja kuddayo tulinnye. Ensaasaanya eragiddwa era mujja gifunamu kikubiddwa mu kyapa, naye ebintu byasinga ogendako ensimbi kwe kuddukanya emirimu mu nkuluze, okulabirira ettaka, okutumbula ebyenjigiriza, ebyobulimi n'obutonde bw'ensi, ebyempuliziganya wamu n'okulabirira emirimu mu Bwakabaka. Ebyamalawo obuwumbi 62 mu obukadde 729 n'emitwalo 814 ne ssente 447. Embala y'omwaka 2018-19. Oweekitiibwa Sipiika, obwedda bwonna mbadde mpoza olutabalwa mbalire eyaggwako kubanga kyabuvunaanyizibwa otegeeza ab'ekitiibwa wamu n'Obuganda embalire ebeeweddeko biki byesobodde otuukako. Naye kati nzikiriza mu kiseera kino ate tandike okulambika biki bitwolekedde mu mwaka gw'ensimbi 18-19. Omulamwa gw'omwaka guno gugenda kubeera okunnyikiza, okunyweza n'okutumbula ebyo bye tulinako enkizo. Bintu bingi nnyo ebitandikiddwa Sipiika. Obwakabaka twagala ebyo tubinyweze, tubinnyikize, ate tubitumbule, ate nga twesigamye mu ebyo ebintu bye tulinamu enkizo. Sipiika, tugenda kulima bimuli, tetugenda kulunda bisaanyi, tujja kulima mmwanyi na mwogo bye tulinako enkizo n'ebintu bwe bityo. Bwe bali banjula embalirira y'eggwanga, Sipiika batutegeeza nti bagisuubira okukula ebitundu 6 buli 100. Waliwo essuubi nti ebyettunzi byaffe ebweru w'eggwanga binaayongera okwettanira, so nga n'ebyo ebigulibwa wabweru ne biyingizibwa mu ggwanga byakwongera ddala
olw'enteekateeka za gavumenti eyawakati okuteeka mu nkola pulojekiti ez'enjawulo omuli okumaliriza okuzimba amabibiro g'amasannyalaze, enguudo naddala mu bitundu ebyazoolebwamu amafuta, newankubadde okuzimba omudumu ogugatambuza amafuta kisuubirwa okutandika obudde bwonna. Oweekitiibwa Sipiika, newankubadde ebyo biri bityo, essuubi lyaffe lyonna lyesigamiziddwa ku mbeera y'obudde ennungi wamu ne gavumenti eyawakati okusobola okutuukiriza pulojekiti ez'enjawulo zeteeseteese era nga n'ensoloza y'omusolo n'enkosa yaagwo birina kinene nnyo tebijja okuyamba okutuukiriza enteekateeka ya gavumenti eyawakati. Awatali ekyo kijja kuba kizibu okugenda mu maaso nga gavumenti eyawakati bweteeseteese. Tetuyinza kwerabira nti eggwanga lyaffe lyesigamye nnyo ku kusuubulagana n'amawanga Congo, DRC n'obwekikaddyo bwa Sudan. Amawanga gano gakyalimu obutabanguko. Kino nno kisuubirwa okukosa ebyettunzi byaffe mu mawanga gano. Ekinava mu kino be banoonyi b'obubuddamu okweyongera mu ggwanga lyaffe, ekize kikose nnyo engeri abantu baffe gye batusibwako ebyetaago byabwe mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Eggwanga Uganda lyesigamye nnyo ku bulimi n'obulunzi, wabula ekikwasa ennaku olumu kwe kubanga tetukoze ekimala ng'eggwanga okutumbula ensonga eno. Eggwanga lyaffe lirina embeera y'obudde emu ku ezo ezisinga okubeera ennungi, naye ekyennyamiza nti mu nsi ezitwetoolodde ffe tusinga obutakozesa tekinologiya, ate nga ebikozesebwa ebirala mu bulimi n'obulunzi eby'omutindo tetubyettanira nnyo. Eri abagezaako okukozesa ennimi y'omulembe, ebbeeyi y'ebikozesebwa eri waggulu nnyo. Mu kiseera kino waliwo enteekateeka ekolebwa okulaba nga abalimi n'abalunzi batuusibwako ebikozesebwa mu nkola ey'okupangisa. Okunoonyereza kulaze nti ebitundu 13 byokka ku buli 100 eby'ennimiro z'abantu baffe mu Uganda be bakozesa ensigo ennongooseemu. Abasinga tukozesa ensigo ezo ezitavaamu kigasa. Ekisinza okuleeta embeera eno kwe kubeera nga tulemeddwa ng'eggwanga okukola enteekateeka mu mateeka okuluŋŋamya enkozesa awamu n'okukuuma omutindo gw'ebikozesebwa mu kulima n'okulunda. N'amateeka agaliwo tegakwasibwa bulungi. Mukama wange Sipiika, tekikkirizika naye Uganda lyerimu ku mawanga agettanira nnyo okukozesa bigimusa. Abalimu baffe ebitundu 2 byokka ku buli 100 be bakozesa ebigimusa ebitali bya nakavundira, era nga kino kisangiddwa ku nnimiro ezo ennene ddala okulimirwa ebirime ebyettunzi abalima ebimuli batunda ebweru, naye nga abasinga bitundu 98 ku buli 100 teri akozesa bigimusa. Nga mpumba muba ku nsonga eno, kiteeberezebwa nti ebitundu 3 ebyamakungula g'omulimi n'omulunzi byonooneka olw'ebbula ly'amasitoowa mwe bakuumirwa ebintu byabwe. Ebiseera ebisinga abalimi bawalizibwa okutunda ebintu byabwe mangu nnyo baleme okufiirwa kubanga tebalinawo bakola ki babitereka. Embala y'eggwanga ey'omwaka ogujja bya butabalika 32, naye ebitundu 5 ku butabalika obwa 32 bibisuubirwa okuva mu musolo gw'ogenda okusolozebwa, ate ebitundu 5 tube nga tugenda kuzeewola okuva wabweru w'eggwanga. Kino nno abamu abatunuulizi b'ebyenfuna kyeraliikiriza eri abaana baffe ne bazzukulu baffe kubanga bakusasula lutentezi singa tetutandika kufunza ku ngeri gye tukozesa ssente ne tubanga tetwewola nnyo. Baasomye emisolo emipya era njaga okubaza Katikkiro ayogedde ku musolo ogwa 1 ku 100 kugwa mobile money. Naye nzikiriza mu bufunze nokoleyo
emisolo ng'esatu. Ejjijjo tukwatako ennyo. Ekisooka, omusolo gwa bitundu 10 mobile money bamwogedde kukamuleke. Omusolo guteekeddwa ku bibiina bya SACCO. Tujjukira mu mbalirira y'omwaka ogwaggwa SACCO zaali zisonyiyiddwa omusolo okumala emyaka 10. Oluvannyuma lw'omwaka gumu gavumenti yeekyusizza n'egamba SACCO zonna zirina okusasula omusolo. Kale nno SACCO zaffe eza CBS Powesa, Buladde ne Subiryo SACCO zirina okugenda mu nteekateeka eyo n'okukyusa enteekateeka zaabwe zinnamutaayika, kubanga essente bajja kuzisasula ku luno. Omusolo ku birime gwa kitundu kimu ku buli 10 ku ssente ku nsimbi omuntu zafunira oba okuweereza ku mobile money, n'omusolo kitundu kimu ku buli 10 ku balimi. Bw'oba olina byettunzi nga bisukka akakadde bajja kutwalako omusolo ogwo. Tegubaddeewo era naye kati omukono gweyongedde okujja eyo. Biki ebiyitiddwamu okuteekateeka embalirira eno? Oweekitiibwa Sipiika, nga tuteekateeka embalirira eno tufubye okulaba nga buli kitongole ky'Obwakabaka kyenyigira mu kukola embalirira eno. Ezimu ku nteekateeka eziyitiddwamu ze zino wammanga mu bufunze. Eggwanika lyakuŋŋaanya ebirowoozo ne likuŋŋaanya n'alipoota okuva mu bitongole by'Obwakabaka n'abaami b'amasaza n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo, era ne bakola ebbaga eryasooka. Awo ne litwalibwa mu kakiiko k'ebyensimbi ak'Obwakabaka, Buganda Finance Committee, obyekenneenya okulaba oba bigwira ddala mu nteekateeka namutayiika era bisaanidde. Ebbaga eryokubiri lyaweebwa Sipiika ne Minisita w'Olukiiko ne Cabinet okuleetebwa mu lukiiko muno, ate eddala ne litwalibwa mu Cabinet n'eddala ne litwalibwa embuga. Obukiiko bw'olukiiko bwasinkana enfunda nnyingi ne businkana n'abakwatibwako ku nsonga zino okwongera okufuna okunyonyolwa ku bye bali baagala, ne bawa amagezi ne bawa n'okuzimba n'okusemba kwabwe. Oluvannyuma twafuna ebbago liwaliisa erisembayo ne ligenda mu kakiiko k'olukiiko mu Lunyaanyimbe, Lukiiko Commission, era omwo mwenayongera okunyonyolera. Akakiiko ako kalimu bassentebe b'obukiiko bonna mu lukiiko, Sipiika n'omumyuka we wamu ne Minisita w'Olukiiko n'omuwandiisi w'Olukiiko. Ne twongera okumulungula byonna ebyali bituukiddwako. Ate ne Cabinet nefuna ebbaga eryo okusobola okulisemba lijje mu Cabinet lisomwe. Era nga bweri nkola yaffe, Lukiiko Commission yamala okuyisa embalirira eno era n'essanyu ejjanjula eri olukiiko lwa Buganda. Kamonge Sipiika, mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja tusuubira okuyingiza obuwumbi 96, obukadde 455, emitwalo 8,012 ne ssente 149. Tusuubira okuyingiza obuwumbi 96 okuva ku buwumbi 62 bwe tubaddeko omwaka oguwedde. Bino bye bitundu 36 ogenda waggulu. Ensimbi zino zonna zisuubira okuva mu makubo ge gamu ge twateekawo okuyamba okuyingiza ensimbi mu ggwanika lya Buganda. Mulinga emususuubira nti ku luno bwe kataligirya gavumenti eyawakati enefuna ku nsonyi ne tusasulako ku nsimbi ennyingi ze tugibanja ezisukka obuwumbi 172. Biki ebyenkizo ebiri mu mbalirira eno? Mukama Sipiika, nga bwe nakulambise, tusuubira nti mu myezi 2 obutasukka 3 eddaali ly'amazibwazaalampanga linaba liwedde, tutandike okusereka muzibwazaalampanga. So mu mwaka gw'ebyensimbi guno
twagala otandika okusereka Muzibwazaalampanga kikulu nnyo. Okwongera amaanyi mu ndabira ya Namulondo wamu n'okulaba nga twekobesa abasajja ajettanira sijja kigaziya kubanga singa tebera mu mbeera nnungi ayinza obutajettanira. Okwongera amaanyi mu Mwanyi Terimba okusobola okunyweza ebyo bituukiddwako. Okwanaganya enkola etumbula ebyobulunzi mu Buganda omulundi guno mu nteekateeka Namutayika mulimu ebyobulunzi. Okufuula embuga ez'Obwakabaka zonna naddala amasaza, ebitawuluzi n'amagombolola ebifo eby'enkulaakulana ng'otandikawo obutale obwannalubabwe, okuteekerawo emisomo wamu n'okukwanaganya ebyensimbi. Okukulaakulanya embuga y'eggombolola y'e Makindye nga tulinawo ekizimbe ky'obusuubuzi. Okutandikawo enkola twejjanjabe eya Yinsuwa mu Bwakabaka, okutandika Yinsuwa Werinde, okutandika amazzi g'Obwakabaka Olwendo Katanyonta n'okulaakulanya ebibiina by'abavubuka mu byalo bifuuke ebibiina eby'okwekulaakulanya. Okwongera okutereeza amayengo ga CBS mu bitundu bya Buganda ebyenjawulo. Studio empya zaafuniddwa kati ekiddako okutereeza amayengo, okuwagira emirimu gye maama egya kisaakaate kya Nabagereka n'emirala gyonna nga bakolaganira wamu n'emiso y'abakyala n'abaana ey'Emmengo. Okwongera amaanyi mu kibiina kya Buganda Examination Council okulanga ebigezo by'ekiteekateeka bikolebwa mu bitundu bya Buganda ebyenjawulo okusobola okutumbula ebyenjigiriza mu Buganda. Biki bye tugenda okukola nga byesigamiziddwa ku Namutayika eyayisibwa mu lukiiko luno? Kamange Sipiika wamu n'abakiise b'olukiiko nzikiriza n'okoleyo ebimu ku ebyo bye tuteesesa okukola mu mwaka ogw'ebyensimbi 2018-19 era nga bigendereddwamu okutuukiriza ebyo ebyenkizo ebirambikiddwa waggulu. Ngenda bireetera mu ssemasonga ze tulina 15 era nga ssemasonga esooka ey'okunyweza okukuuma n'okutaasa Namulondo. Ekirudu ekisooka tulina okulaba nga nkuluze etuukiriza emirimu n'obuvunaanyizibwa bwayo. Tugenda kwongera amaanyi mu ndabira ya Namulondo wamu n'emirimu emirala nga bwe giragiddwa wammanga mu kitabo kyetukubye mu kyapa, okumaliriza omulimu gw'eddaali mu Muzibwazaalampanga, okusereka Muzibwazaalampanga Katikkiro nga bategeezezza n'okukola ku kitundu ekyokubiri ekyatwekobe. Era awo tulowooza nti nno ssente zetunaakozesa tusuubira emirimu gya nkuluze obuwumbi 8.5, okusereka Muzibwantanga akawumbi kamu n'obukadde 2, okuddaabiriza twekobe ekitundu ekyokubiri obukadde 450. Ekirubu ekyokubiri kwe kulaba nga ekifo kya Ssaabasajja Kabaka mu ssemateeka w'eggwanga kikuumibwa bulungi. Wano tusuubira okwongera okuteekateeka emikolo egy'enjawulo Ssaabasajja Kabaka kwanaalambuliranga abantu be mu Bwakabaka bwe nga tewali amukuba ku mukono. Tujja kwongera amaanyi mu mpuliziganya wamu n'okwanaganya ebyamawulire ng'ekigendera kwe kutuukiriza ky'ekyokukkaatiriza ekifo kya Ssaabasajja Kabaka. Tugenda kulaba nga teri ataataaganya kifo kya Ssaabasajja Kabaka nga bwe kiri mu ssettaka wa Buganda. Era enkiiko emikolo mingi gikolebwa nga girubirira ekyo Ssaabasajja okutuuka mu Buganda bwonna. Tusuubira okukozesa obukadde 920. Empuliziganya y'amaanyi nnyo mu tuba tukola ebintu byaffe mu Bwakabaka era nga mubadde mulaba mu budget bw'ogatta emikutu gy'empuliziganya gyonna obuwumbi 12.5. Ekirubiru ekyokusatu kwe kukuuma okunyweza obuwangwa n'ennono wamu n'olulimi Oluganda.
okumaliriza omulimu gw'okunoonyereza ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka okuviira ddala ku buto bwe okutuuka kati, okukola ekisenge omukolerwa okunoonyereza research library era nga kino kijja kuyamba abo bonna abanoonyereza ku Bwakabaka bwa Buganda okufuna amawulire amatuufu, okwongera okukola okunoonyereza ku bintu ebyenjawulo ebikwata ku nnono n'obuwangwa bwaffe, okuwagira emirimu gy'ekibiina ky'olulimi Oluganda n'okuzimba ennyumba ez'ennono, okunoonyereza bajeti eriwo oba embalira ya bukadde 1,300 okuwagira emirimu gy'ekibiina ky'olulimi Oluganda obukadde 23 ate ebyobuwangwa n'ennono obukadde 1,200 bwe buteekeddwa mu mbalirira eno. Ekirubiro ekyokuna ku Ssemasonga esooka kwe kudabiriza amasiro amalala n'ebifo by'ennono. Mu bigenda okukolebwa ebitegeddwa mu mbalirira eno nga ssente zirabise, okukola omulimu gw'okuddaabiriza amasiro g'ewamala kuliko ebikyabulako, naye omwaka oguwedde tetubawagidde nga twali bawagidde. Okumaliriza olusaka lwa Namasole, okuddaabiriza ennyumba ya Lubuga Ekaaliti, okutandika ku mulimu gw'okuddaabiriza olubiri lwa Mujaguzo e Kabowa, okuzimba Bbugwe ku Nakibuuka e Naggalabi. Naggalabi eyo waliwo okulwanira ettaka ly'Obwakabaka kw'amaanyi. Era njagala okwebaza Minisita w'ebyobuwangwa n'ennono n'embiri wamu ne Mwami Ndagala owa Kabaka Foundation abalwanye nnyo kubanga twafunyeyo yekendera 17 twagala tuteekeko Bbugwe tulekeraawo okulwana n'abantu ku kyalo okwo, okutandika ku mulimu gw'okuzimba olubiri lwa Katebe, okumaliriza amasiro g'ewamala obukadde 10 bwe buteekeddwa mu mbalirira eno, okumaliriza olusaka lwa Namasole obukadde 2, ennyumba ya Lubuga Ekaaliti obukadde 11, Mujaguzo e Kabowa obukadde 10, Naggalabi Buddo okuzimba Bbugwe obukadde 8, olubiri lw'e Katebe obukadde 5, ate n'okunoola ennyanja Mutukula obukadde 10, Omugatte obukadde 666. Ekirubiro ekyokutaano okulungamya obukulembeze mu bika n'okuteekawo emirimu gy'okwekulaakulanya mu bika. Omulimu gw'okuwandiisa abayima b'ebika gutambudde kasoobo, naye kijja kuba kizibu nnyo okugenda mu maaso ku nsonga z'okukulaakulanya ebika bwe gutagguka. Kale tulina okugubeerako buli mwaka paka ogunagguka, era mweguli mu mbalirira eno. Entambula y'abajjajjaffe tusuubira mu mbalirira eno enegguka nga bwe nabategeezezza, okuwagira omukubiriza n'olukiiko olukulembeze lw'abataka nga tuba tukola kujja genda mu maaso n'okuteekateeka okuteekateeka olukiiko lw'abataka. Okulungamya obukulembeze mu bika ebyo byonna tubalidde obuwumbi 261. Ssemasonga owokubiri ogabana obuyinza mu nkola ya federo alina ekirubiro namba 6. Ogabana obuyinza mu nkola ey'obwenkanya n'obwesimbu mu byenfuna mu bukulembeze bw'abantu mu ggwanga wamu n'okunyweza n'okutereeza enzirukanya y'emirimu mu gavumenti ez'ebitundu, amasaza n'amagombolola. Wano bingi nnyo ebiragiddwa ebigenda okukolebwa okulaba nga enkola ey'obwenkanya ogabana obuyinza mu nkola eya federo etandikako oba etuukirizibwa, era embalirira y'ebintu ebyo byonna yakawumbi 1,872. Ensonga Ssemasonga ey'okubiri eyo nkulu era erina ekirubirwa kimu kyokka. Ensonga Ssemasonga ey'okusatu okukuuma ettaka eryaffe n'okunyweza ensalo za Buganda erina ekirubirwa kimu ekyokukuuma n'okukulaakulanya ettaka lya Buganda awamu n'ebyobugagga ebyensibo n'ebizimbe. Ebiteekeddwa mu mbalirira eno ebinaakolebwa: omulimu gw'okuwandiisa abasenze gugenda mu maaso, omulimu gw'okugaba ettaka, ebyapa ku ttaka, kyapa mu ngalo gugenda mu maaso, n'okupunta
kubanga abantu ba Buganda balina okubanga balina ekyapa kyabwe bano babasenza akati bafune okaluubirirwa nga bwe badde bakola kubanga oba n'ekibanja si kiwandiise ettaka si punte ate tolina kyapa wabawo obuzibu kale kigenda genda mu maaso era okutandika kuzimba amayumba ag'essente ensaamusaamu okuddaabiriza ebizimbe by'Obwakabaka ebyenjawulo mu masaza wamu ne kkooti eno Mengo n'okulaakulanya embuga y'essaza ly'e Makindye bye bimu biteekeddwa mu mbalirira eno era nga okulabirira ettaka tusuubira nti obuwumbi 8.5 bujja kuggwaawo okuddaabiriza n'okulukanya ebizimbe by'Obwakabaka obuwumbi 3 n'obukadde 83. Ensonga si masonga ey'okuna yeyokola obutaweera okuddaabulira ebyenfuna bya Buganda okusitula omutindo gw'embeera z'abantu ba Buganda mu bulamu bwabwe obwa bulijjo nga lutumbula ebyobulamu ebyenfuna n'ebyenjigiriza mu mulimu ebiruubirira ebiwerako ntandika n'ekiruubirira eky'omunaana ky'ekyokutandikawo emirimu egy'okwekulaakulanya n'okusiga ensimbi eginayamba okugaziya ennyingiza okuyimizawo Obwakabaka n'okutondawo emirimu eri abantu ba Buganda wamu n'okubakulaakulanya nga bonna bategeezezza tumaze kati emyaka 3 kumpi nga tulina kampuni mpya yotandiseewo era twafunye okuwabula okuva mu olukiiko twetegereze nnyo nga tunatandikawo kampuni mpya ndala era kyetuliko naye tulowooza okutandikawo enkola yatubeere balamu eya yensuwa mu Bwakabaka okujjanjaba abantu ba Ssaabasajja ku ssente ensaamusaamu. Tusuubira okutandikawo ensuwa eno insurance company ey'Obwakabaka insurance company ng'endala we ziriwo. Tusuubira okumaliriza tutandikewo amazzi g'Obwakabaka olwendo Katanyonta okutandikawo ekitongole ky'emiwendo Buganda Statistics Unit nga tukolera wamu ne Uganda National Bureau of Statistics okuzimba ekitabo ky'omupiira Lugazi n'okumaliriza omulimu gwa master plan ey'olubiri. Tusuubira okukozesa obuwumbi 2 n'obukadde 195 okutuukiriza enteekateeka zino ez'okutandikawo amakampuni n'emirimu abantu ba Ssaabasajja bafune emirimu ate babeere bulungi. Ekiruubira namba 9 okuwagira ebyobulimi n'obulunzi Buganda birinako enkizo okugigaggawaza n'okusitula omutindo gw'embeera z'abantu baayo. Ku byobulunzi mwanyi terimba erina okugguka era tukyagiriko nnyo era ne mu nteekateeka namutaika emyaka 5 kweri okwongera amaanyi okulima emmere mu Buganda naddala ebitooke muwogo ne lumonde okwanaganya enkola etumbula ebyobulunzi mu Buganda okutandikawo enkola ebunyisa ebikozesebwa mu kulima n'okulunda ebyomutindo mu Buganda ng'Obwakabaka biwomyemu omutwe. Tulina enteekateeka bukadde bune minisitule y'ebyobulimi okulaba nti tufunayo abanywanyi abanaatuusa ebyokulima oba ebyokulimisa ebyomulembe ku magoma ne ku masaza era ab'amasaza tujja kuba tubasisinkana ku nsonga eyo. Okubunyisa amazzi amayonjo mu masaza ga Buganda nga tutandikira e Buluuli. Ebyo obulumi n'obutonde tusuubira kukozesa obuwumbi 5 n'obukadde 600 okutuukiriza ebyo. Okutumbula obwegassi n'okunoonya obutale nga bwe twalambika mu namutaayika eyayisibwa tugenda fuula embuga z'Obwakabaka naddala amasaza n'amagombola ebifo ebyokwekulaakulanya nga tutandikawo obutale bwa Nalubabwe era tugenda kuba tusaba buli wasaza atuwulire ddi akatale we kanaabeerayo minisitule y'ebyamawulire erangirire abantu nti akatale k'e Nalubabwe ak'Ekyaggwe kajja kubeera wano buli lwakubiri olusemba mu wiiki mu mwezi era muleete ebirime n'ababigula nabo bakole ki
bajjaawo tusalewo bano abajja ne basonga kuno nti kano katono kano kanene tetujja kubayamba ate nga tulina ebifo byaffe ebyo bisobola okukozesa okugenda mu maaso. Ebibiina by'obwegassi bigenda kunywezebwa era tujja kugenda mu maaso wadde abantu baffe bangi nnyo tebasobola kulimisa tractor naye tulina abalina ettaka eddene mumanyi kati ennaku zino okupangisa abalima ne bannaffe abava eyo yonna gye twafunanga bwe balima wiiki emu nga babulawo naye bw'oba naye ka 10 ennaku zino okufuna ab'okupangisa ozirima wabawo obuzibu. Kale abantu abo balinga omumuli tujja kugenda mu maaso nga tubalimisa tractor minisa y'obwegassi nga bwe baddeekera. Okuyamba abavubuka abeegassi wakiri ebibiina 3 twagudde ekibiina kimu kyaguliddwa wekisobola okukolera emirimu gyakyo kati mu mwaka guno twagala tugateeka ebibiina 3 nga biri mu bwegassi okwagulira ettaka wakiri eka 2 mu ssaza ly'e Buddu ne Mawokota, okwongera okutereeza ennimiro eyigirwako abeegassi e Kiyembwe mu Buddu, okulaakulanya ebibiina by'abavubuka mu byalo bifuuke eby'okwekulaakulanya. Tusuubira okumalawo obuwumbi 2 n'obukadde 145. Ekiruubirirwa eky'ekkumi okutumbula ebifo by'obulambuzi okusikiriza abalambuzi okujja mu Buganda ng'ekifo ky'obulambuzi mu Uganda. Wano waliwo bingi ebijja okukolebwa naye ku byo waliwo okumaliriza omulimu gw'ebibumbe ku luguudo Kabaka Njagala. Tumanyi abamu beerwanyeeko ebibumbe bya binaabaawo oba oli awo nga amatikkira agasoma olumu tegannabaawo bikyakala naye waliwo batanatandikako naye tusuubira nti omwaka ogunaggwerako ogujja ng'ebibumbe byonna weebiri. Okola pulaani ya Cultural Village era Ministry eno ne Buganda Tourism and Heritage Board bakolaganye ne PSFU okulaba nga bafuna abakugu bakole enteekateeka nnamulanda ey'ekifo ekyo n'okumaliriza master plan y'ennyanja y'Obwakabaka. Ebyo bisuubira okumalawo akawumbi kamu n'obukadde 154. Ekiruubirirwa namba 11 ky'ekyokutumbula omutindo gw'ebyenjigiriza mu Buganda wamu n'okutumbula amatendekero g'ebyemikono. Wano ekibiina kyaffe ekitegeka ebigezo kigenda kwongeramu amaanyi era tulabe nga n'Oluganda lwe lumu ku bigezo ebikolebwa naddala mu kibiina ky'ebyomusanvu. Okuteekateeka emisomo egy'enjawulo naddala egirungamya abayizi ku mirimu egiyinza okukolebwa okusinziira ku bibasomye career guidance mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo, okwongera okutereeza emirimu mu nzirukanya y'amasomero n'amatendekero mu Bwakabaka, okulaba nga ssettendekero y'Obwakabaka Mutesa the First Royal University efuna charter, okutandika ku mulimu gw'okuzimba ekizimbe eky'omulembe mu ssettendekero ono, okwanaganya abakulembeze mu masomero ag'enjawulo mu Buganda n'okubategekera emisomo egitumbula ebyenjigiriza, okutungula ebitone by'abayizi nga tuyita mu Brassfest n'enkola endala, okwongera okugaba basale eri abayizi mu Buganda. Tusuubira okutumbula ebyenjigiriza mu Buganda kujja kumalawo obulumbi 16 n'obukadde 812. Ekiruubirirwa eky'ekkumi kwe kutumbula ebyobulamu ebirungi ate ebisoboka eri abantu ba Buganda. Gavumenti ya Ssaabasajja ng'eri wamu ne banywanyi baffe aba Berkshire tutegeeza okuzimba zikaabuyonjo ez'omulembe ku mbuga z'amasaza eziri mu bibuga era nga wajja kubeerawo ne intaneti omutimbagano ku mbuga ezo, era twatandise sample wano ku mbuga eno eri wano etandikiddwako nga tusuubira nti tujja kufuna abavubuka baffe abajja ozirabirira n'abanywanyi baffe ate wadde tuli walako nnyo ku bitundu ebirala bya Uganda ku byobuyonjo kunaaba mu ngalo n'ebiringa ebyo n'okubeera kwa buyonjo twetaaga tube nga tuli 100 ku 100. Okugula ambulensi ey'oku mazzi n'okuteekateeka wakiri ensiisira z'ebyobulamu 7 mu masaza
ag'enjawulo era tuteeseteese obuwumbi 3,725 mu kiruubirirwa ekyo. Ekiruubirirwa ekye-13 okuwagira n'okusobozesa abavubuka okwenyigira mu mirimu egy'omugaso mu kuzimba obulamu bwabwe obwa ssekinnoomu wamu n'okwekulaakulanya. Mu bufunze tusuubira okulaakulanya ebibiina by'abavubuka mu byalo bifuuke ebintu ebibajja mu bwavu. Tutegeka okuba n'emisomo gy'abavubuka egy'enjawulo okufuna obumanyi mu by'obulimi n'obulunzi ku mbuga naddala ez'amagombolola n'amasaza n'emirimu emirala, okubiriza abavubuka okuzza obujja obukulembeze mu bibiina byabwe kubanga watabawo kukyusa bukulembeze olumu tebaba ogenda mu maaso. Okwongera okutumbula ebitone by'abavubuka okusobola okubijjamu ensimbi ze babeezeewo nga tuyita mu mizannyo egy'enjawulo. Wajja kubaayo ensirika z'abavubuka, wajja kubaayo okukola ebbago youth policy, wajja kubaayo ne ssente ez'okutandikawo okubawagira okubaako bye bakola okwekulaakulanya. Era minisitule eno ey'abavubuka tutegeesa akawumbi kamu mu mbalirira n'obukadde 3 okutuukiriza ebyo. Ekibiiro ekyo-14 okuteekawo embeera esobozesa abantu abeetaaga okubeerwa n'okutaasibwa mu kusula omutindo gw'embeera zaabwe n'okubakulaakulanya abantu abaliko obulemu n'ebirala. Tujja kuteekateeka emisomo egikwata ku kikula ky'abantu, okwongera amaanyi mu nteekateeka y'amaka amalungi akala amatendo, okulondoola n'okusomesa enkola y'ekibiina kya bulungibwansi mu masomero. Kyo kikulu okulondoola n'okusomesa enkola ya bulungibwansi n'ebibiina bya bulungibwansi mu masomero, kubanga amasomero agamu galinayo ebibiina, abalotale balinayo interact, ab'amazzi balinayo ebibiina. Minisitule eyaga kutwala ebibiina ebya bulungibwansi mu masomero, wabengawo olunaku ng'essomero lyenyigira mu bulungibwansi, abaana baveeyo nga bakikola ki, nga bakiyize. Okulondoola enteekateeka zonna ezikolebwa okusembeza ku mwanja abantu bonna abeetaaga okubeerebwa ababoolebwa. Awo waliwo obukadde 293 okutuukiriza ensonga ezo. Ssemasonga esembayo era n'ekiruubirirwa ekisembayo kwe kunyweza obumu mu Buganda, okunyweza obumu mu bantu ba Buganda. Ekiruubirirwa namba 15 okukola ku nsonga z'abantu ba Buganda ababeera wabweru wa Buganda ne Uganda n'okubasobozesa okwenyigira mu mirimu gy'okukulaakulanya Obwakabaka. Mu mwaka guno tugenda kulaba nga tulambula Abaganda abali mu bitundu bya Nkole, Mbalala, Kabohe, Ntungamo, Lulenyugulu ne Kitagwenda ye pulaani mu mwaka guno kubanga baladde balambulwa. Okulambula Abaganda abali mu bitundu bya Busoga, Busia ne Mbale nga muno mulimu n'okutongoza omubaka ow'essaza ly'Embale. Okuteekateeka omusomo eri abakulembeze okuva mu magombolola ga Greater Mbalala, Kabohe, Kigezi n'Entungamo. Wajja kubeerawo eŋŋendo z'ebweru wa Uganda n'ekigendererwa eky'okwongera okugatta abantu ba Ssaabasajja, era nga kino kijja kukolebwa mu Cape Town e South Africa. Obukadde 31 n'emitwalo 60 bwe buteekateekeddwa. Kabange Sipiika nga mmaliriza mu bufunze ennyingiza gye tusuubira gye nayogeddeko ya buwumbi 96 n'obukadde 455, era nga zijja kusinga kuva mu ebyo ebintu ebiri mu kkala emyufu, mu langi emyufu, ettaka. Tusuubira gavumenti ku luno ejja tuwayo wakiri obuwumbi 4.5. Abayizi banywanyi baffe abeeyongedde okuba abangi, muno mulimu bwe tugenda okukola nabo yinsuwa tubeere balamu n'amayumba aga ssente ensaamusaamu.
kiziba zibadde ssente zeeyongedde bwe zityo. Ate era emikutu gy'empuliziganya tugenda kutandika olupapula lw'Obwakabaka olw'amawulire. Tusirise nnyo nga batuwandiikako ebitaliko mitwe n'amagulu, kubanga beegiriisa ng'ekigotta bali bokka mu kisaawe ekyo. Obwakabaka busazeewo butandike olupapula lw'amawulire mu mwaka gw'ebyensimbi guno ogujja, nga lujja kutandikira kubalwa ku mutimbagano, naye oluvannyuma tutandike okuba mu kyapa, tusobole okutegeeza abantu ba Ssaabasajja Kabaka ebituufu, era amawulire ageesiigika nabo nga ne mu kyapa mwegali. Abantu ba Kabaka babatuwandikako nnyo ebikyamu, ate nga ne batukola ssente ku Bwakabaka nga babuwaayira. Omugatte tujja kufulumya ssente, tujja kufuna ssente ezo zinayogeddeko obumbi 96, era ensaasaanya awasinga okuyingiza ewasinga okufulumya nayogedde nnyo okulaba nga Nkuluze alabirwa bulungi, kubanga esabiro yaffe, ettaka, okumaliriza amasiro Kasubi, okwekulaakulanya n'okusiga ensimbi, okutumbula ebyenjigiriza mu Buganda, okutumbula ebyobulamu, ebyobulimi,